Yes. Mukulikeyo abava mu kukyala. Waliwo jaba badde beebuuza nga bagamba Dr. T Amale. Lwaki alemera ku Pastor Bujingo? Lwaki Dr. T avaayo buli kaseera n'ayogera ku basumba? Lwaki buli ekibeerawo mu ggwanga Dr. T akyogerako? Nziza okwanukula abantu ekikula bwe kityo. Abantu bonna balowooza nti mu ggwanga lyaffe bajja kukola be baagala. Ensi batunuulire balimba. Nja kusooka mbawo ekyokulabirako. Obusiraamu. Ekintu kyonna bwe kibeerawo mu busiraamu, omusiraamu tekimwetaagisa kuba imaamu oba sheeka, buli alina essimu avaayo n'akirumba. Walabe jjo Mariya kibwe yakola ku basiraamu baamulumbirawo. Bw'oyogera ku busiraamu bakulumbirawo. Yesimu Olaxes jjo yavuddeyo ne bamusiba n'okumusiba kubanga yavuddeyo n'ayogera ebigambo ebitaliimu makulu ng'adifendinga busiraamu. Kati ffe abalokole olwaleero buli ekibeerawo nga tusirika. Kyokka eggwanga liteekeddwa kutambulira ku balokole. Ndi mukwanukula kibuuzo ekibuuzibwa, lwaki Dr. T Amale alumba abasumba? Lwaki Dr. T buli kaseera yayogera ku Pastor Bujingo? Lwaki amwataakinga? First of all, njagala okulisaayo mwenna abava okwanjula. Mwebale abava okwanjula. Mukoze bulungi. Katonda abawa omukisa. Naye era nze nziramu, I maintain what I said at first. Ekyo pastor waffe omulungi kyakola si kituufu. Ate bwe takyogerako enkya nammwe obufumbo bwammwe bugenda kwonooneka, n'obwanga bugenda kwonooneka, n'obwabala bugenda kwonooneka, kubanga pulinsipo eri bweti nti amafuta gava ku mutwe paka ku mukulu paka ku muto. Kati ekyokubiri, charity begins at home. Kyolabye ewaka nga taata akola oba maama akola, naawe kyogenda okukola. Tulina omulembe omuto, ffena tuli bavubuka bali wansi wa myaka 30. Kakati bataata baffe boolesezza empisa ensiiwuufu. Njagala nsooka omuntu anyanukula ebigambo bino. Mu ggwanga lya Uganda, negativity oba ebintu ebyonoonese birina ababiwolereza. Tubadde ne Lumbuye wano ng'avuma buli muntu. Lumbuye yavuma ku Pastor Bujingo, tewali yamugambako. Lumbuye yavuma Bujingo. Pastor Bujingo alina uli yakeera n'ayogera ku people power. Ani ono omusajja bamuyita Lumbuye yavuma Pastor Bujingo n'amuwemula, penge n'amuwemula. Tewali mulokole n'ogu eyavaayo okugamba nti Lumbuye lwaki ovumye omusumba. Penge awemula emisana n'ettuku n'awemula ebigambo ebiyitirivu. Badi Bulaka akola videos ng'awemula. Stella Nyanzi akola video ng'awemula. Abantu bakola obu video simanya bano ba Mighty Family nga bawemula ne wabula abagambako. Kakati abalokole babeera luddawa ku nsonga ng'ezo. Abantu kubanga abalokole bakimanyidde ddala nti omukulembeze tavumwa. Nze nabagamba President Museveni wachi mu defending si lwakuba nti yampeerera kyokka, naye kubanga abalala bamuvuma. Nze ne nga nti eggwanga obutafuna kikoli moze kanzire ku side y'omusajja omukadde oyo muwolereze osanga Katonda kyayagala. Ebiseera Katonda we yeetaagira abalokole okwogera ku nsonga ezimu mubeera luddawa, mulyoke mwefuula bavaayo mbu mukootinga Bayibuli kije mukootinga mmwe. Bayibuli kije mukootinga. Eggwanga lya Uganda lirina abasumba, lirina baaposo, lirina bapasita, lirina baprofetsi, lirina baprofetesi, lirina bateachers, lirina ababulizi b'enjiri. Ebiseera bye balina okwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga babeera luddawa kubanga penge yawe mulakyere. Lumbuye avaayo n'avuma buli muntu. Aba Mighty Family bavuma omukulembeze. Badi Bulaka awemula. N'ebintu ebirala ebibeera mu ggwanga nga byetaaga okwogerako oluusi nga bibadde mu gavumenti nga biri ku opposition oba bantu ba bulijjo. Ani avaayo n'abyogerako? Mwe mubeera musirise. Kati ffene tumira pini okujja okubyogera kate ne mutuwalampa. Dr. T Amale lwaki ayogera ku pastor wange? Nedda bino si bya ttiimu Pastor Bujingo. Nze siri ku bya ttiimu, ndi ttiimu Katonda. Amasiba gali bwe gati. Bayibuli tempa buyinza Dr. T Amale kwogera ku musumba kubanga yafukibwako amafuta. Kyokka kankuwe ekyokulabirako. Singa omukazi atuuka okuzaala omwana n'amuluma nga waliwo obwana buto si bwe bumuzaazisa. Ekyokubiri, oli bwagwa ku accident abaliwo si be bamutwala mu ddwaliro kababe nga tebaasoma. Eggwanga lyaffe lyagwa ku accident buli omu ayagala kyayagadde. Waliwo n'abeebuuza ku social media mbw'ani afuga eggwanga lino.
Kitegeza nti bingi ebyasoba mu ggwanga lyaffe abalokole nga basirise abasumba nga basirise abandi byogeddeko nga basirise bapooso nga basirise Dr. Tyamale mu busiru bwange nenvaayo nkola omulimu gwa Katonda era nkibagambira wano Pastor Bujingo mukama wange kubanga namukolerako ekyokubiri musumba ekyokubiri taata kubanga atuuse okunzaala ekyo kyakola kikyamo ate siri ku side ya mama Teddy kubanga simanyi bye baba byababaako Pastor Bujingo simanyi kye yakola byali bya maka gaabwe era nze bwe mbanze wano okwogera soogera ku side ya mama waffe Teddy nedda njogera ku lwa Bayibuli. Pastor Bujingo yatugambanga nti towasanga mukazi wa kubiri nga ffe abaana abato nga tuwulira oba nammwe abaana abato be baliwa omulembe omuto myaka 30 n'okukka wansi tubeera tukyali baana bato. Taata waffe Bujingo yatugamba towasanga mukazi wa kubiri omukazi nankubadde akoze eki omugumiikiriza ne mutereeza ensonga kati ate ye yawasizza omulala obwo bunnanfuusi basumba bemeka bavuddeyo kyogerako kati Katonda yeewuunyisa mu ngeri gy'akolamu ebintu bw'alaba nga wabuze ng'aleeta endogoyi genda osome Numbers 22 Katonda asobola okukozesa endogoyi Katonda asobola okukozesa omuntu omulala gw'otasuubira abasumba bapooso ababuulizi b'enjiri babishopu bapasita bwe basirika men of God women of God bwe basirika Katonda ng'aleeta Dr. Tyamale ku volongoto ng'ababuulira ekyo bwe mukitunulira ne mukisaagisa obufumbo bwaffe nabwo buli matiga kubanga omusajja yafukibwako amafuta nga Pastor Bujingo bw'aba asobola okutabuka ne mukyala we n'awasa omukazi owokubiri emisana ttuku ensi n'emuwagira naawe gwe batamanya ataliko mafuta bagenda kujoronga bakufumite n'ekiso kitegeeza marital violence egenda kweyongera family violence egenda kweyongera divorce egenda kweyongera sexual immorality egenda kweyongera kakati ebyo ababyogerako baliwa ebyo abasumba abandi badde babyogerako where are they namwe abalokola abatuufu abasaba ennyo abasiiba ennyo abasiru muli ludda wa omanyi Uganda nsi yafuuka buli bakadaama waliwo omwana namula bakadaama yagamba ffe tuli bakadaama empisa ezifuga bakadaama ffe tuwemula ffe tuvuma bw'oba ojja mu Warabu empisa zisuule oyo lwakuba vidiyo nali siina budde nali nja kumwanukula kubanga ekyo kyayogera nsigo agenda gisigamba abantu bangi Lumbuye abadde akeera n'avuma abantu ani abadde ayogera ku Lumbuye ani abadde ayogera ku Lumbuye kati mwe mulyoke mugambe nze ndi tiimu gundi nze siri tiimu Pastor Bujingo ndi tiimu Katonda Katonda mwagenda okumperera omukisa kubanga sitandikidde ku basumba bokka nasookera ku ba politician mujjukira bulungi ng'abaana bano bawemula abantu abavubuka bawemulanga abantu ku social media nga teri abagambako nzenze kiri ku record nzenze ke yasooka okuyimuka ne ngamba nti what you are doing is wrong bwe nakyogera ne mugamba munvumye Bobi Wine ngenda kufa oyo omwana tayinza kuwangaala afumye Bobi Wine kati siriiwo Lumbuye awemula penge awemula Bad Black awemula Mama Fina akola byakola ng'omusamize abalokole muli ludda wa bapooso muliwa ababuulizi b'enjiri muliwa babishop muliwa bevangelists muliwa men of God muliwa basemanya ba intercessors where are you buli muntu ayina social media pages buli omwaga wange nze nti ebivumo kubanga bwe munaayogera abantu bajja kudduka mu makanisa kati ze siina kanisa waliwo n'abantiisa akakana tulinze comedy addemu tulabe gye kanaakolera muganda wange nze gye nkolera mmanyiyo tewali mu bantu bonna benkolera mu comedy temuli muntu musirusiru asobola kulunga asukira cupa ku stage nedda ebyo bivulu byammwe byenkuuka gye mugenda ne mweyira omusulo sibigendamu nako mubigendamu dda naye twogera ku lwa Katonda. Pastor Bujingo kyakola si kituufu jo bansindikidde n'embizi bagiyita Mutebi envume gwe Mutebi ne bw'onaakola ki bino si bya mbizi gy'oli ennansana bino bya gwa Katonda. Baganda bange tuveeyo twogere ku kibi ekigenda mu maaso ku Uganda twekamwane. Bad Black buli lwawemula ensi aba agyonoona. Museveni buli omu muvuma nankubadde mubi mukolimirwa kubanga omukulu tavumwa. Ebyani abyogerako
ono Buhamizo Deus twakolanga naye Pastor Bujingo tewali ayina buyinza mugana mbaga kubanga Bible egamba mu Genesis chapter 6 nti Katonda yagamba siwakanenga na mwana wa muntu omuntu waddembe okukola kyayagala kubanga sente zazirina naye mutegeere mwenna abaddayo okusabirayo nti ekikifuuse kigunda eyo nkuuka eyo mbaga yambaata muddeeyo mudde mu bitosi mubuukebuuke mudde mu nkuba webakubeekube mbuna bamukisa eryo ddogo kubanga omusumba tosobola kukeera ku makya n'otugamba nti omukazi towasa mukazi wakubiri ate gwe nkya n'owasa omulala oba buba mu nnanfuusi kati bwe wabula abakyogerako nga nze nkyogerako kubanga nze ndiwo abasumba tebaliiwo beekwese waliwo agamba mu Uganda Rwanda mutonna wasayogera muganda wange njagala nkubuulire gwe musiru gwe ekyo nkikugambye lwatu musiru gwe mu bulamu bw'ensi eno kekasa nti wali emulago waliwo abaafiiriddwa abantu kyokka ate emulago y'emu waliwo abaazaaliddwa abantu obanga obufumbo bwa Bujingo bwafudde tekitegeeza nti obwange bugenda kufa kubanga nze nkirabye ekissa obwoli kati mbeera musiru nnyo bwe sikikolako namwe abadda mu kuwolereza Bayibuli egamba nti ayamba n'ayambwa bonna bagenda gwa ku mukono ogwo bwe mutandika okuwolereza tukkiriza nti ensobi yabaawo twebuuze Mukama tuteereza tuti obufumbo bwaffe n'eggwanga lyaffe so si kuwolereza mbugwe tonnawasa tonnalaba nsi abaana bangi be nasoma nabo abaayavuwala nze nagaggawala abantu bangi be natandika nabo okukola comedy nga tebaamanyika nze namanyika sinnawasa naye nja kuwasa ate bubeerewo lwaki nze nzikiriza nti nina bye simanyi eggwanga lya Uganda lirina obuzibu tutambula mu bulamu tetumanyi tetwagala kumanya abavubuka bo bagamba tukole bwe tuti bo tebaagala kumanya kati nze bwe babiŋŋamba ngambi kwata gwagamba gwayasama mbu sinnawasa tomanyi bye ndi mu kukola nsooke empase kubanga gwe just nti nze ndi mu Bujingo nze ndi kalaba akaana ako buli anvuma ekivuma ajja kukirya ekyo nkibagambira wano kubanga Katonda mukoledde mission ze nzibu nze nasooka okuyingira abavubuka ba Bobi Wine nga batuwemula ne mugamba akakaana tekajja kuwangaala kakagenda kufa kaliya yake efudde nakati abamu mukyaliko kuvolongoto mundaba nze tumutantiisa Pastor Bujingo muwe ekitiibwa mukama wange yankolera bingi mu bulamu yanjagala nnyo okusinga omuntu yenna yanzijanjaba ne Pastor Bujingo kyakola kikyamu era n'abasumba abalala mukivumirire n'abavubuka abatona mu kitegeere kyekyo kikyamu that's wrong Bible bweto si bwetugamba Katonda bwato si bwagamba lino eggwanga lirimu Katonda eggwanga si lya bad black eggwanga si lya penge eggwanga si lya lumbuye eggwanga si lya seggirinya bonna mubalabye penge lumbuye atulimbanga mbuye ayina drones batukubye bomu nga tazitegedde bomu nga drones ze zirabye bomu kitegeeza naye abadde yasama bibye eggwanga lirimu Katonda seggirinya atugamba bajja mutwala eruzira abasirikale abakube etukomera alifuula akedi kati yavundiddeyo ebigere eggwanga lirimu Katonda nange Dr. Tisinze Katonda wa Uganda nange ndi mulokola akeera okunoonya Katonda mbabuulira mazima what they are doing is wrong abavubuka be mugobera bonna mu Uganda ebisinga bya busiru bigenda mu kuzikirira kati nze kambi bagambe mu nvume Mukama mpo omukisa kubanga wano wendi nsinga bangi kyokera wano agenda kunzija wannyongere kubanga nze mukolera mission zenzibo Pastor Bujingo kyokola kikyamu ojja kufuna ba mutebi ebikuliranye ebiri embizzi byefuule mbubye Dr. T tujja mu kuba mawulire nzo nkuba muza mawulire nga mazeemu kati emyaka gigenda 8 ngamanyi nze ekyentya mu nsi kusiyaga nze sisiyagangako sikwatangako mukazi genda okuba ekyoyagala naye mutegeere kino eggwanga lya Uganda si buli omu kyanayagala nti kyanaakola ekyokubiri kino nkiddamu abataabaddewo mu kusooka sisaanidde kwogera ku Pastor Bujingo kubanga siri musumba era eggulu naye eggulu lyampa obuyinza kubanga singa wabeerawo emergency ali okumpi yayamba omukazi bw'aba agenda okuzaala if a woman is due to give birth ng'ali mu bantu oba abaliwo basawo oba si basawo be bamuyamba okuzaala mugenda omutwala mu ddwaliro ng'abasawo ababaddewo bamukozeeko dda naye olwaleero abalokola abatuufu abansinga gye bali abasumba gye bali abapooso gye bali ate balina TV ne radio ne bo teboogera
nze kati nkibagamba Pastor Bugingo ali mu bwenzi n'abasabire ewuwe ekyo kiggunda eyo nkuuka mubuuke mukole obukolomoni bonna bumumaleyo mulinye mu ttaka mubuuke service efuuke y'amakula byonna mubikole oba awasa oba akola embaga oba azaala balongo yamanyi ensonga yali emu yakukkiriza nti bannanga amaka gange gatabuka ne kubanga Uganda mulimu abantu abataagala kukkakkana buli omu ayagala kutambuza bulamu nga bw'ayagadde. That's the problem. Waliwo omusiru agambe mune Katonda abiraba kati gwe kikulumirawa oyo musiru n'abaana be bagenda kubeera basiru naye yennyini ayongedde okuba omusiru ne bazzukulu be bagenda kubeera basiru bw'oyogera bw'otyo kubanga singa musirika ku pasita kyakola nammwe nange naffe abato abagenda okudda mu bulamu tugenda kutawaanyizibwa n'obulamu kubanga nakugamba life has 4 zones. There is a sexual life, spiritual life, physical life, social life, and financial life. Kati abasumba bano betulinawo bapasita abaliwo be batu ushering into entering an abundant sexual, physical, spiritual, financial, and social life. Bwe babanga bataata batandise okukola bwe batyo kitegeeza omusingi gwonoonese. Always the beginning is the ending. Bwe tubanga ggwanga lya Uganda liwezezza emyaka 42 nga liri mu transition nga bataata balina abakazi abookubiri nga tulina abasumba nga Pastor Manjeri asobola okudda ku interview n'ayogera ebintu bambi nga si birungi kitegeeza naffe abagenda okuddawo bwetto bwe tugenda okufaanana. Natunulidde Pastor Manjeri maama wange mulamba myaka 5 mugumu ali ku TV ayogera ebintu ebiswaza abaana be yeeswaza aswaza ekkanisa ye aswaza omwami we ate aswaza ekkanisa yonna n'obulokole. Kali nosanga abasiru ababiwagira Dr. T lwaki weefuula omugezi nze bwentyo kati nze kanneefuula omugezi kasasiwe mudde singa wano Lumbuye yaliwo singa kuliko abantu 10,000 ng'ali mu kubalimba abantu baagala bya bulimba Lumbuye ayogedde ati Lumbuye ayogedde kati Lumbuye aliwa basiru mu abadde balaba Lumbuye where is Lumbuye aliwa mwabeeranga ku Lumbuye wano mu Lumbuye teacher waffe sawa 2 chemical ali agenda kujja penge n'alyoka abawemula n'abamaliramu obusiru mwenna n'abalokole nga basirise kati bw'okola ku video ng'oyogera ku musumba ng'abalokole batandika okukootinga Bible nga beefuula abagimanyi mmwe mwenna mwefuula abagezi nite mwina kye mumanyi Bible si bwegamba. Pastor Bugingo oyo omusiru agambe mune Katonda abiraba lwaki Katonda atugamba okusaba nga ate betusaba abimanyi tuyogezanga busiru yogezanga amagezi o Uganda may God uphold Katonda otuwanirira kitegeeza tulina okubeera abavubuka abeegendereza ne bannansi abeegendereza kyokka mu abo mulina okuvaayo aboogera ku kibi abavubuka abavuma pulezidenti nze sigamba nti Pulezidenti Museveni buli kyakola kirungi ne mukyala we temumuvuma kubanga bw'ovuma omukulembeze ne bw'oba omuvubidde mu njuyo nga tewali akuwulira ofuna ekikolimo omukulembeze muleka akole ebintu bye bw'oba olina kyoyagala omuwabula yewabula n'olulimi olulungi. Ndaba live videos nga abavubuka muvuma Museveni ng'ali ku live ayogera ne mumuvuma kubanga buli omu gwe gwomulembe amakanisa buli omu akola bibye mu politics buli omu akola bibye abavubuka ku social media buli omu ajeyambisanga bw'ayagadde kati nze kambaawukaneko. Let me be different from you. Nzijemba buulira amazima. Pastor Bugingo kyakola kikyamu. Abavuma Museveni mukola kikyamu. Musabire gwanga lyammwe. Ate sijja kwogera ku byayisima kubanga byesiteekeddwa kwogerako si byogerako. Walaba njogera ku bomu oba kuba ADF. Page weeri n'ebigambo mbirina n'ebyokubyogera mbirina. Walaba mbyogerako. Naye nkeera ku makya eggulo ne limpa obuyinza okukola ku kyembanjagadde ate n'ekikola ne mukiraba obwo obuyinza bubeera mu nze ne Katonda gwe nnoonya bino bye tukola tubisasulidde omuwendo lowooza tukeera bukezi ku makya bw'oba wayita omugezi obanga wayita w'amaanyi vaayo okole video ku Bugingo first of all tebajja giraba ekyokubiri tejja kukola impact olwo ojja okakasa nti okumanyika n'okulaba video zange kisinzira ku ddogo lyenkola oba Katonda gwe nsaba kati abaasama mulekeraawo. We are doing national issues. When we are dealing with national issues, you must be quiet.
eggwanga lyaffe Bad Black alitwala buli wiki Bad Black akola video 10 ng'awemula ng'ayigiriza abaana abatengeri gye beetundamu abalokole bali luddawa where are they where are they Pastor Bujingo yakoze agenda kukola embaga alina obuyinza okukola yamanyi naye kyakola kikyamu era ekyo Bible tekikkiriza sinze nteekeddwa kyogerako ye naye abalala basirise kati nzaaliwo nze nkyogeddeko kyakola kikyamu abalala temukikoppa bw'oba ogenda okuwasa gobeera procedures entuufu kubanga omukazi gw'otugamba mu yakulemerera gwe amwenoonyeza tewali yamukunoonyeza omwenzi anoonya mwenzi omubbi anoonya mubbi omukkakkamu anoonya mukkakkamu omutuukirivu anoonya mutuukirivu kikwetaagisa okukola ebintu bingi ng'onoonya omukazi kubanga enkya ojja kwekwasa nti omukazi oba omusajja gonnafuna mwenzi kitegeeza naawe oli mwenzi kubanga like polos simanya twakiti tugeeza oba ni like polos oba bwe bityo magnet ekwata kyuma magnet tekwata bisubi magnet ekwata kyuma oba magnet ekwata magnet omwenzi anoonya mwenzi omubbi anoonya mubbi nze mbabuulira eggwanga lyaffe nankubadde oli mulokola akeera okusaba mu kayuuko Bad Black bwadda ku social media n'awemula olwakwonoonye era Bad Black bw'atabaayo avaayo kumukaunta attackinga agenda kuwemula ensagi maleyo kubanga nze mmulaba ne TV zimu audience n'agamba nze nagenda naleka omusajja mbuliri n'enziruka wabweru mu mmotoka waliwo omulala nampuuba luutunga 2 n'enziruka emisinde Brian White nankubira oyo nampuuba n'enziruka nga muwuliriza bw'abasiriwaza abalala sawa 2 ovudde okola emitwalo 2 omwezi tezikumala gavumenti yakutama abewama bakutama buli kimu kyakutama ng'otuula ku lumbuye ng'atandika simanya mu State House wabaddeyo kino simanya Museveni munyarwanda simanya gundi agenda kufa kati ali ludda wa bomu ngati yazirabye waliwo omukyala omutalako ekirabo agambe why you to judge people saagala mubeere basiru bwe nkusanga oli mu kufuka awantu ne nkugamba oli mu kufuka mbase kujajinze kino kiraba n'ayonka Pastor Bujingo kyakola si kituufu n'ebikolebwa mu ggwanga bingi si bituufu lwakuba abateekeddwa okubyogerako tebabyogerako wano Bobi Wine yayimuka n'omuyeeye gw'abavubuka abatuwemula ku social media buli omu yabatya buli omu yatya okuboogerako nze Dr. Tindi Kibojjera ku bwazi ndi mulokole ne ngamba mukama nze siri mutuukirivu naye kanyimuke njogere ku bavubuka bano ne mboogerako ne bampemula bwe bampemula ne banvuma ne baŋŋamba ŋŋenda kufa ne ŋŋenda ne nnyongera ne nsaba mukama nannyongera amaanyi amalala bw'oba oyagala okukakasa nti nkusinga kola vidiyo naawe ogiseeyo ku peegi yo oba olowooza bwe tuzikola tuteekamu ssente zimanyike tukola bukozi naye omwoyo ogumbeera emabega gwe gutambuza vidiyo n'ogamba akaana keepanka kalina olugezigezi kasita sirina lusirusiru nga lulwo nze ebigambo byange leero bikomyawo mu bulamu bw'ensi tuziyiza omulabe nga tusaba Katonda nga twenenya and verbally we resist the devil lino eggwanga bwe munaalilekera abantu okukola be baagadde naawe kijja kutwalira mu muganda agamba nti kirya munno nti nga kigaaya bulungi naawe bwe kimala oli gwe kigaaya obulungi kigenda kulya olwaleero bw'osirika okusaba tusaba temusabira ggwanga temusiibira ggwanga temuweerayo ggwanga obusente bwammwe nga mukoze obutono bwe mumulyanga temwongera okwavuwala enkya Museveni buli kimu Museveni abali mu Amerika olowooza bagagga ne mu Amerika tewaliyo bamasiikiini Museveni nayo yafugayo Museveni yafuga England mu England tewaliyo bamasiikiini Museveni yafuga e Roma Italy tewaliyo baavu abali ku luguudo abatalina kyakulya Museveni yafuga e Rwanda Abanyarwanda tebaddukira mu Uganda gye bayita embi Abakongo tebajjukira mu Uganda lwaki ensi yaffe mwagala ojjoonoona penge bw'ayogera mumuwuliriza Lumbuye bw'ayogera mumuwuliriza Stella Nyanzi bw'awemula mumuwuliriza Dr. T bw'ayogera oyo yatutama oyo yenna gwe natama mwana wa Bayaali mwana wa Geyeena musiru era nze mbabuulira kino kibagamba kati olwaleero bangi bensinga kubanga waliwo abangamba Dr. T gwoyogera kiki kyolina muganda wange
I'm not here to prove what I have. Niye nkusinga. Oyinza n'osanga sente z'okolera emyezi 6 nzisaasanyiza mu wiiki ezi ago mazima bekikosezza munansonyiwa. Kyokka ate ndi Katonda agenda kunnyongerayo n'omukisa yamaze dda okusayininga nti akakavubuka mu kampeera omukisa kubanga nze nvaayo nenkola mission buli omu zaatidde. Wano buli omu yali atidde okwogera ku Pastor Bugingo. Baaposo nga basirise, abasumba balina mega churches nga basirise, nga balina amaledi abasumba basirise, be evangelists nga basirise, nze nenvaayo nengamba what you are doing is wrong. Pastor, I respect you. You are a man of God. You are anointed. But what you are doing is not right. That's not what the Bible says. Mukama nakuba mu ngalo. Katonda naga nti yako mukongera omukisa. Gwerinda. Wana wendi ndi blessed. Wadde abamu balowooza manyi tuli mu ggwanga lya Uganda eririmu abajjudde abasiru. Bwowe kubye ekifaananyi ne Seggirinnya oli musiru. Bwe oli mugezi. Bwe kubye ekifaananyi ne Hamu Kiggundu oli musiru. Abamu kati mutuyita ako kaavu. Kubanga siwagira Bobi Wine. Obano waliwo obusiru bwe butyo. Nabo mbumanyi. Obusiru obulowooza nti bulawagira Bobi Wine musiru. Obusiru nabo gye buli. Naye njagala nkukakase Gwanvuma. Ogenda kwongera okubeera omusiru. N'abaana bo babeere basiru. Ne maama wo ne nnyoko naye musiru kubanga yazaala omusiru. Kubanga tomanyi what I'm talking about. Bino bwe mubisirikira Bad Black n'abawemula. Awemula nsawo, awemula marriage zammwe. Kati ebyokitiza ngenda kufumbirwa Bad Black babawe mudde. Ne wabula amuddamu. Naawe musajja agenda kugattako omukazi ow'okubiri mudde mu kwereega oba mulwana kufumita ekiso. Kuba that is the principle. We are doing national calls. National calls tezizanya mubaamu ebivumo. Mubeeramu frustrations, mubeeramu abajja ne bakulumba. N'oguma, n'okola omulimu gwa Katonda. Mbalekera ekigambo kino. Buli omu addeyo nze ndi musajja mulokole. Eggwanga etaliimu Katonda bbi. Nakkiriza Kristo n'enjatula. Atakkirizanga Kristo genda okkirize Kristo amakanisa gyegali. Genda onoonye ekkanisa ogenda oyatula obulokozi. Osome Bayibuli, weenenye, osabe, osiibe, oweeyo ne ssente zo. Katonda si wa bwereere. Kubanga n'amasabo ne kiraabu n'ebivulu tubiyingirira ssente. Ojja kumbuuza amakanisa amafere mangi n'amatuufu mangi. Gwona agenda mu y'abafere naawe ojja kubeera mufere. Mubeere bulungi.